obado chaniyo nyaramuko. Kati mbio nambi ulite. Yes, sir. Bizo nangibito nyo sibi yonjyo kwenye kwa garudemu. Ituka chavyo na. Buchango wa saa, mtu ya lese kwa mkazi wa. Buchango andeta mkazi mchala wangu ye waka. Doa wange. Engeri jechi wali nge mapega kwenye kunyonyo niti na mugamba ngeenda kuwasa. Maliriti. Ya chijiva hako tachale tamuchara na umu waka. Kari wabata chale tamuchara waka. Evi ya vikole tawa. Elando uza che chiringa kwenye kukenye ndikati sende. Tetucha agata. Alabika ya chireka. Agena ni ipangisi za yuburu ojibwe. Na amalire yesanyulie. Na jeno ni Eyebaka. Kuwanga nurusi. Amanyo utajia. Na hata sulawe waka. Katinze nga zi. Tenoku wanga. Ya amalira bali ensonga zi. Amalira bali ensonga zi. Icho chechi rozo nchirina. Na tegede konti walinga mwezi. Nyo chapu kona. Ha. Umanyo mweze guo mtu wa kuzara na guo. Erofa na guo. Nani ya gamba? Zi. Engombe yon jivuli lebao. Umweze. Bakuzara na guo fa na guo. Muganda wangu mwezi sobra bukomia. No mchala umanyi tu kukula. Omchala, elabwe tu watu urangugambi natula no mchala wange mubara. Mundi gwe nasoki ya dalu kunyumia na ye. Panyu mienfundezi wane yomu nigu nasoki wa kunyumia na ye. Ebyo naye abimbuza tu wabitu ukako. Vila nituo, ne mugambe chama zima. Teri msajja womu. Atende hange nchimanyi, nera teri mkazi womu. Nabi uliza. Nabi uliza. Nangamba chitufu nange nchimanyi. Nienze chesagara chile chintuwechi. Kunda gaba chala. Kunda ganti wakwanye na iba walinchi manyenti omukwana. Kumpiko omukwana anga bunda ganti wa manyenti omukwana. Sagara olete waka wange wano. Nzika sitoba ngontade maka gange. Bulichimuo chintu ukirizanga buwenchi agala. Ogwenzi wane wabukoro. Kasato ondaga. Mibi gambo omuchara biyanga. Tungama chafayo kubulichimuo. Konze okumanyoli omuchara ya guma. Era mugumu nyonyo no ogwenzi wange. Gozoro chikirizanti yangu ya buksu ya gari mpitawa. Buna wa government? Uwele chukumi ya na mwabuna. Elabu wembangu tambura, nga yata gedenti ngeenda. Ulabane wembangu ngeenda bugenzi kukora. Noza ye muli achimanyi, njinzo mbudo wukulo funayo kataimu. Haka funayo uente mesova ni funayo mchala kwengenda na ye mchikoro. Tongama ati osaka? Ngo ya ziteka mwabu pia. O mkazi? Bubanga wale tuwajire sewaka. Uliye alabika ya chukua taburu unji nyo. Baba tatade mwale ti. Kupusanga mumpari wa wali tuwajire sewaka. Na hinga mumpari wenguli. Orumu nafuna nechiru uzo. Tuwanke berengo yeza angezo nabuli rugoye rulimu wabu pira. Nene ngamba. Ah. Kasita afayu. Chite gezo wenzi wange. Yabumanya. Yana abugumila. Nasala u. Chintu chimu. Tuku umobu ramu. Kwe kunte ramu wabu piro. Era muganda wangenze ngenda. Mkula hirida nange wengenda. Era wabu pira angomu chala waberanti yabunte ramu. Mbukoze sa. Ate tuwekebeza omusaji. Linda kula hawa. Kubanda wa jorekede. Omusaji asigala musaji ya mnani. Umaka. Ngatabanda kula hawa. Icho sisho. Ukusenzi na kwenzi kanya ni mchala wangi. Sechi subi yanti china atu ukawu. Ila tuwe tuwarabu runji nyo. Nega tisema. Nganji muganda wangi. Ebi tubiyo vyogede. Ne wande kubili chimuno chinyonyora. Mpili ya musaji ya mnani. Gwe mkazi utayenda. Echama zima mkazi wangu mraba. Kali tomu manji na yu jamura wa singamu kama atu yangu. Na janga uuri. Na imu chala wangi. Seka kasanti ayenda. Mbade manyoyo inacho chuchocho kukira kundi. Kubanga. Teweka kasa weka kasa na hawa. Sika ta yenda na kuenda. Kubanga zo ebanga ni mazene mtu wangi. Ngabu nkunyonyo de. Situwago ya feje tufu de mabeka. Mpaka wangi. Uwenzi wa fuge tuze tukola. Tue manji. Kakati mkwe manja kwa fe. Manyo omuntu nga ayenze. Kitegeeza kintinze nkuguse mu kigambo ekyo ky'obwenzi. Era mukyala wange singa abadde mwenzi. Singa namumanya dda era singa namukwatana dda. Naye ekyamazima mukyala wange mukakamu. Tayenda. Tayenda. Kubanga singa abadde ayenda. Omukyala nga ddala ddala abadde yabadde n'omwami ewaka. N'ojja nga abadde yabadde n'omwami. Okimanyi nti abakyala abo baba aluzinze dda appetite. Oja gwe n'omunyonyogera nako ng'awulira bamunyonyogedde nyonyogedde dda tachawulira kyayagala. Kati agenda okugamba nti ademu funa appetite nga kumpi olunaku luwedde. Nina kuziba ne lucha. Naye mukyala wange sidda nko waka. Wona we nkwatana nga ndaba kyekyo. Ali mu moods. Appetite yagiina bulungi. Kinkakasa obungi. Omukyala we namufunira bwakyali tachukangako. Ate seka kasanti ayina kye yankweka. Tekiriibu.
kuba buli kimu ya kijjayo mu ntandikwa era okuvaawo twatandikira bwe tuli ne guno gwaka tachusangako feelings zezo wenzijja wonna wenzi nyonyogera wenzijja manyiwo tewachuuka wewo nani afunkona ei ani ali ebweru omukyala no yatuuse sweetheart kulikayo olugendo lubadde lulungi Otu kide nonga na chazi zo mgenye mbuze ko. Chisani so kula basi. Kari no. Era basi. Era benya. Kasi. Mugamba che yo. Jetuli bulu. Muli mche. Jetuli. Wabula. Wabula mbutio. Kuzi mwe. Okay. Tuno yem cha. Oye mama waba. Naye mama wabana asabu tambulu je otuleko waneno. Eh. Umwami ona benga akwetegereza bulungi. Wano ndi mu kifo kichyamu. Awo bado otude mu kifo kichyamu. Onaye saka kunsonyiwa mkwa. Umwami ono. Yes. Mkwano gwange nnyo. Nnyonga bwochulira. Kulira. Naye tekiba kirungi kuchaza mgenyi waka. Ngatamanyikiddwa. Ntio. Manyi batu gamba lubale womulamu tasamirirwa. Sebo msajja mna. Nsaba we yanjule. Eri mchala wange akumanyi muga mikwano jange jenni naze mazo mukakasa nzagange nze waso emane eh bisai sokola kasero mamukuru no mumanyi bulungi tuina oko kunkola gane ntonto yes eh era nzize kumchalira koko yes kuba ko bitu nyumya muko katu eh simaze eh msajja mnange omukwano sigwa mpula mpula omukwano gwa dalala Tuino mkwano kwa amanyi nyo. Kubanga mchala, jota bereyo. Mkwano kwa angono mbela na ye. Tuita mbiso mozo binji. Yes, sir. Ne, netuedabu rampura rampura. Nekankano namu ise. Yes, sir. Manine nsonga. Zenjagala tuogereza ganyemu na ye. Ampe kumagezi. Nsonga ezero sanze tuwazogede yogede da. Wafu nyema yabizi yo. Ah, tewali bizibu mchala. Ngenda kuwabula. Sina buzibu. Yes, naye mkwano gwange ono ensonga gye nasingidde eddala omuyitira enku. Yes, ekyamazima we nakufunira nakunyonnyola era ne mukwano gwange ono munyonnyodde. Nti obwenzi bonnali mbumanyi bulungi nnyo. Naye kakati we natuuse mpulira nga mchala. Njagala nesonyiwa ekigambo bwenzi. Era musajja mnango ono kimunnyonnyodde n'ambuuza ddala ddala owuliranga wakuzza obwenzi obukooye ne mugamba era we nkuyitidde okugamba kuba mukyala wange tayenda mukyala wange simuyina mbuzibu yensonga lwaki njagadde ajja mpa ku magezi kakati mwami ye mukwano omwami ono gw'oyise okuwabula nga muto nnyo kituufu anasobola okuwabula ddala kweli kituufu Choyogedde. Gu oli mchala bangambe mchala mukumikiriza nnyo n'ebirala. Obumu obujja okubanga obeera n'omusajja ng'ayenda okutuuka ku kino. Ekyo kibaawo. Omuntu bw'oba omwagala, osobola okumanya embeera ze. Kaakati omwami wange mwagala. Ate bw'aba agenze, bw'aba agenda ng'afuluma, nsobola okumanya nti ebigwa tebiraze. Ne ngamba, omwami wange. Ekikulu kya byonna kwekuuma. Toliko kikyamu kyonna. Ndi mulamu bulungi nnyo ntegeera. Omuntu bw'oba omwagala nga ddala okakasa ng'omwagala. Osobola okubeera n'omuntu ng'omumanya mu buli ango yonna. Nze simwinaako obuzibu omwami wange ne bw'aba afuluma ng'agenda. Nsobola n'ogamba nti kankwate kano akanaamukuuma nkamuwe kanaamukuuma. Hey. Bwaba agenda nze bwaba nnyinyonnyodde nti ddalage ate mumanyi ne gye namujja manyiyo lwaki mumalako eddembe eri sisobola mumalako eddembe eri kya byonna kumanya kukuuma bulamu bwe nti ayina okubeerawo ng'akimanyi saawa yonna omwezi nakukubola oluvannyuma lwa myezi bwe giti tubeera tulina okugenda kuki ku musaayi era ekikulu kya byonna Aino genda nga akimanyi nti aino okumenti ngingo ki obulamu bwe. Oli mukyala n'ekitundu saagala nkulimbye.
Atene. Kinyina cha nyizo kuongera ku bibyo byogedde kuwanga bibyo susego. Ebyogera tula biulira. Fije tubiranga basi batusumbuye cyane kuno. Echo kitufu mu bachala tekisangika. Naye ngate omuntu jebali nambezi mujebali jetuli na dala kati kugambye kati nze nchikola nchisobola kubanga era omwami asigala ki mwami wo goba wansiwe omwami ye aba mwami asigala ki nga mwami kiwulira aha na ezonga za mwezuli engeje kutuza mufumu mchara ogenze nombu za kabuza kingo mwami onoraba muto Manya baganda baalugera tinegoza dakubira ngoma nokora ki nozina kakati omulaba anti muto naye omwami ono muto mu myaka je naye mukuru mbirowozo era olwali lunjagala omukwato omuyigo omumanye ntinze newe mba nkusobeza ono omuyitanga bwe tomulaba anti muto naye ebirowoozo abirina n'omunyonnyola byonna byonna ogenda kuwulyanga kuwa amagezi amalungi era bw'otusangidde Ngecha mazima ampadde muko kubirowoozo eby'enjawulo era nga ajja kukyusaamu ku mbeera zange okusinziira we tunyumiza naye so ekigambo ky'obwenzi ekyo ky'ompulira nga kyantuuse kyannyoze ku mutima mukyala njagala ntambulenga nga tokyeraliikirira kunteera bukuuma bulamu mu nsawo yange oba muwaleti yange nga naawe oli mugumu ogamba omutuufu omwami wange yakyuka nga ntambula ngenda ndi mugumu omwami onasobola okukyusa Niweso nyiwe chintu cheba ito wenzi. Mchale chama zima teli chitla tuluka. Ichu chobo manya. Elanja garo chikirize. Tinsobulo kuchuka. Gwe katito chisubila. Neu jache unya mubanga ya mwezi mungu raba bao ya chuka. Embeiraze ya yei sanga munga mutufo rabi la la. Tocha amuli ya kukubalu liye biga wadeba vikuletela. Neuge na kutani kukuli yanga tepacha ina chigambo cheba kuletela nechimu. Elagwe kenyo ya kungana ya mtufu mwami wangu wa chuka. Embeira andaba katia njawulo. Nchala njala kati tukorenga tukula tudamasu. Sente ze malida mba maraya abu nyingi. Wachili mve mba maraya abu na abu kutemesa temesa. Newe mfuna yo mchalo mune mutongoza. Nenzi jene mkwanju ya nochi manyanti nafunye yo mchala yegundi. Kuhina yo mchao. Na hebi yogu enzi njagara ambive mungu. Kupa vya debi tujirida sente nyingi. Kati mtufuraba tuchale meduwa no kugula kaporoti okuzimba. Nenzi unga ya abu enzi. Mwami osika. Wanji msajamna. Chalari yetu. Wanjisewa. Enzonga za mwezuli de? Yesewa. Mwale kumagana. Mwale kusima. Mbade nsabanze mate? Nyamgana. Neyongere tunawulizika nyomdo kudako. Amina, mgana wene yanziza akade kumpade. Mm-hmm. Ate nula la wimbanga kuhise. Okay. Okulanga poti. Na hengi ono ye mchala wange. Mbulabi. Mm. Hela tuwanga de. Ate njagala tuwele fe napaka. Okay. Mukama mpozi ya alitujulula. Nenga yuno. Kale, kubele burungi mweba nina kwe kuma. Kale, siya. Mweba lukujo tulabako. Na ye, mubiona, mweba lidala kubu ulilila mwami wange. Kansu ubidenti vyo mugambi. Anabiteka mungkola. Nga wabi ngambi. Kemanya jabiteka mungkola. Yese. Kale, mbele burungi. Kale, siya. Yese. Mubalabye ensonga bazinyonyode bulungi nnyo eneebiriwo awo nyino tugenda okugattirako ate tulabe ensonga gye zigenda muto wange bwe mbadde nkugambako y'omu sanyusa musa kale shebu nange sanyusa njebale mbiri kale shebu tukola mpola kale nse bampita emafike manyaga manyaga nga bampita munyema okay shebu kakati muto wange ono Nisonga nga bwina zigambi. Zo mchala na wasa nenteke waka. Nga mganda wangono na kuise. Kumanze njogede na ye. Ebanga. Na inga manja kuita. Tuvela basajja babidi. Tunyonyole mganda wangono. Otyo? Kubaha kuze. Emiaka jaribu. Emapega kaa ongera bwina kugamba. Twali mumbera ya kudigida. Na ika kati emiaka jetutusemu. Jemiaka jovu na njizibwa. Manja gala tuogere ni mto wangono. Mto wange na yafu no mchala. Otyo. Afuna maka apangise tu separating etu waukane wakati mbadde nchasula naye ne nsula naye ne mchala wange kati buzibu bwazeewo tachayagala kunyumene mchala wange
bali yao sitegera chichiri wo. Na inga njagala tumunyonyole na yafu no mchala. Kambuze chibuzi. Buzibuchi uboli na mkuwasa. Kakati sisewo. Esonga zo kuwasezo mbaseke edeno kubaseke vila. Mkusoka. Kubanga. Omchala esonga. Echisoka. Okuwasa chichadi bade chizivu change. Na ye. Ha. Abakazi. Sola kwa sawa zine chokuwasa. Abakazi ndabanga a kuba abakazi bonna balungi. Balungi otegeza ki? Nti tuli mukazi amalomu. Kubanga zenja sawa zino ndi bomu obulamu bunyumira. Sina ngambako obimanyi nawe byekivuka. Kati ngono muganda wange ye yasalawo mbu kuwasa. Sibitegera byaliko naye kati nze nyumirwa. Nkola buli kye njagala. Funa kumukazi omweru, funa kumudugavu, kati. Oluzo nobeda bojo na hii? Sigame tinja babu enti. Na ye, nisonga zo kuwa sezu. Ntiri mwete kifesawa zilo kuzo kubanga. Paja kusaweza kameza. Kati wanombade ne manji dembela mne mitu alo jangebili. Necha kadira. Obimanyi nawe abakazi nefuna kwenjagala omuwanvu omupi alina akabina kati muganda wange ebintu webityo n'omuganda wange yetajyabivaako kati sina nsonga lwaki mbampasa naye omuntu atuuka nakula oba okuza otusa ate munowuna abaze n'okufuna amakage mugabeeramu bandyagadde babeere ne privacy nawe babeere ne privacy eyiyo kakati muganda wange omuntu okula otuuka n'okula kituufu naye kubanga ne mukulu wange yamalawo ze emyaka emeka asatu zisawa zino sinatuuka kuwasa naye wekinaaba kituuse tijja kubaawo n'essaawa zino aaseseekyo nze nsaba nkugambeyo kimu kyatakugambye ati okuwasa naye ono gw'olaba yansooka okuwasa. Kituufu kiwa kiŋŋambyo. Kaakati njagala atubuulire kizibu ki kye yasanga mu kuwasa. Kuba yawasa omukyala n'abeerako naye ne balemagana. Kitegeeza obuvunaanyizibwa yabuluzaako. Ate nno we yawasiza nga tannatuuka na mugina emyaka kati. Waliwo kimanga emabega yali akyali. Kaakati nakunyonnyoddeko mu kusooka. Nti nga bwe twayogedde nti ezooka za kameza biki. Era nawasanga nga ndaba sikyalina ddembe lyange. Erivugwa eddembe lyeryakugwako. Ddene ng'okunyumirako ogenda n'okyakala. Wekukoma osawa z'oyagadde tolina kugambako. Naye kati ye muganda wange wuuno wano takyatambula. Ky'ogamba bw'omala okuwasa tokkirizibwa okutambula. Muganda wange ate osobola okuddamu okufuna ebyessanyu. Omukazi tajja kukkiriza kutambula. Naye kati wano okola buli ky'oyagala. Ne weegamba kukyakala otemesa. N'okola buli kimu n'onyumirwa ne weŋŋamba kuba nabakazi kumbi tewali aŋŋambako. Okutemesa kiki? Okutemesa kwegenda neeteekamu kasente zange ne neeyagala nga tewali aŋŋambako. Bambadde nabakazi kumi. Ze nsonga zange. Omuwulidde muto wange oyo. Nze ndowooza. Wandibadde obuvunaanyizibwa. Mimi ndam kusikanga na mugu akinza gana abantu bamalaka emirembe. Ba. Oyino kubanga bola bakubiriza okuwasa. Ove ogenda oseko ogenda obeera embibyo. Nze bwe ndowooza. Ate n'ekirala muto wange kyatamanyi. Bw'obeera obuwumu, ensaasaanya eba mpitirivu. Naye omala ofuna omukyala, ng'ofunye omukyala nga ddala kyekyo nga naye ebintu abitegeera. Mwezimba. Kati muto wange nze nkubuulira amazima. Esanji zino nkyuse nnyo. Ensaasaanya gye nasaasaanyanga sikyagisaasaanya kati. So kye kintu nange kye nkwagaliza. Okyukemukko kuba kati osaasaanya nnyo. Naye gwe tokiraba olaba nga nze nkulemesa. Naye ate bw'onoowasa n'obeera ne mukyalawo nga mukwatagana bulungi. Ogenda kyusa mu nsaasaanya. Obwongo buba bwegasse emitwe gibeera ebiri. Nga we njiteekanya muganda wange. Tugenda nga nawe owulira ssebo. Tugenda kukwatagana tutya nga nze abakazi. Esawa zino ndafuna alina akabina
nefuna ine beretto obimanyi nawe obuvubuka niwe yagala akatolya komako nekati sawa zino bongamba mbumpase basi kutegera choli composing olinga atanjagala waka ateka tudanse bita muntu ono bwe chiri wolambo tuzetubera mabega naye abadabu kolaji abumanyi Neta siku kuwa kukuwa waka, kuchu usamulamu na ufuko msajja, obewa ufuna njite. Ndi afuko msajja, banji wafuka kumia kengaga, msambu. Njolo oleza. Mgana wangu, miaka mkaga nsambu jesubi ruo kuwasiriza. Eje miaka unogo soko yuchasa uro kuzala. Mgana wangu kuzala, kaneso genete gegenja kuzala. Feba kadeba feba atu zala wetuli, ilu laba yensongarachi ndi mganda una uli mganda wangu. Kakati miaka yeye jinsi, onogo soro kuzawa kuba yeye na havana ba kuita tata. Sigani tisha. Owanza ulipo onde kende ya mbita tata. Kati gana? Yes sebo. Olinga gama ntobi roza na? Bojiri sebo. Sibi roza kule sawa zimu. Sibi roza kwa wadi. Sigenda kwa kati kugenda wale na chizonga zino? Yes sebo. Chizonga zonga mbezo wezi, nga kwe kwa otude. Mto wangi. Kwa mani, muli mtu weyonge lukula. Nebirozo bigenda bikula nobwongo bukula kati nze nina kyendi enaku zino kyotamanyi kyestali luli tuli tubadde nga twenda irubi manyi nga tutambula fenna naye kati tukyatambula fenna nakyusa okuva nafuna mulamu woyo mulamu woyo yankyusa era kye kye nakugambye nti bw'ofuna omukyala emitwe giba gifuusa ebiri ebirowoozo bifuuka byanjawulo bye nali nina nga tuli babiri Bwe nafuna omukyala ate kati sibye nnina. Kakati muto wange. Nange kyensonga lwaki nkufalaasira. Kubanga ekyamazima nina omukyala gwe mbadde nkufunidde. Mukyala mulungi. Mukakkamu. Era nga mulamu owo omulaba. Nga njagala tuwatanye tukwasaganye. Nkufunire naawe ruumu. Tukwataganye tugatte ssente. Ofune ruumu wulaga. Onkuleetere naawe omukyala oyo. Obeere ne mukyala wo. Nange eno mbeere ne mukyala wange. Neyo lukubira nti twalwa no lutalo ne tuva fenna mu kyalo ne tujja ne tutandika ekibuga fenna saagala muto wange twawukane nnyo njagala we mbanga ndi wano ate we tufa tufuna luumu endala eyiyo tetugenda togenda wala nnyo tubeere nga tuli wamu oli muganda wange mukyala wange mulamu wo nange mukyala waba mulamu wange abaana benzaala bakuyita taata nawe bozaala bampitaani era benzaala mukyala wo bamuyita maama nawe bozaala mukyala wange bamuyitaani maama so Funa omukyalo oyo muganda wange tukole tukule kubanga obwenzi buno nino tunabutambuza kati nze kugambye nakyuka sikyayenda nga luli kakati ba kakati ensonga eriwo muzeyi baba wange omukyala gwagamba gwanfunidde amuwase babeere n'abakyala bameka amuwase babeere n'abakyala babiri nze sagala kuwasa ate kisooka kyali muto bwe kiri Bwechiri baba, wale na munga takuwa nze nsungu, tuwa wa kusekele deno kusekele kwa gana mbuku. Niwa wakando kene wa sasa kumiaka nkaka, umanja chitegeza. Oba deo likebi kubye. Nchari muto jene, nchari muto nine miaka habili musawa. Oba deo likebi kubye, mkudu kwa yogiri miaka nkaka. Sina bi mkubye sasa. Chitawa ya kuzala ina nkaka? Teha zalanga ina nkaka. Na ye, okuzala, kachoke nete gege. Nesawa ya kati chitafeta naweza miaka nkaka, chuka gojo plani ngiri okuzali lako. Gura ba chisoboka mkuru wangu mkazi mtwale obere na bakazi babiri anze sigenda kumutwala mwagaliza gwe ndisaga sawa zino siri moita ke fumbirwa njali muto emyaka nina biri musaba singa bade tuse ku myaka jo na bantu tuse ku myaka jo tuse ka usanga nina fumbirwa nebyo ngande weza wazimu kakati musajja munange muto wangu muli de yakarubye neze chingenda kusaba kiri kimu Enyumba eno najireta mu kyala wangu ne muganda wange onasulamu. Nsaba muto wange. Mu bulungi nga sigamba nti oba nnyizo oba busungu oba ki. Ate naye muto wange saagala okiteekemu ntondo. Naye olw'ensonga okubeera nti ekyamazima kati wafuuka musajja munnange. Tetujja sobola kubeera mu nnyumba eno bantu basatu naye nga ababiri tuli baluganda ffenna tuli basajja. Badde nsaba onoonyeeyoko akazigo. Wookafuna bw'olaba nga ssente tolina. Ojo ngambi, fula kazi gako tukasasule, otandike muto wangu kubeera mu kazi gako. Nango ndekere nyumba eno, mbere mune mulamu wo. Osanga bwo onobeera eyo, ojja tuka ekiseera ofumuyitirize mutima gwo, ojjukire ebigambo bye twakunyonyola ne mukwano gwange. Ensonga za Muganda ozuulidde? Ziwulidde ssebo.
Nsonga za muganda angeza, alinga mpozi za angobe waka. Haa, siku gobie. Aneka tatani sabi bibi yongela bichu usanga wabitegelo, biuli ya vlana. Mpuri ya wakunyo na chila, tina wotegela chila. Haa, siku utegela chila. Katisa wazi na ngambo fumbi, na jesiri mwetege fumbi lwa. Mpozi alinga angobe waka, kuwa mbade manjidembe, laza fese tuwade tuwe lamu. Mwami kuni, nsonga za tuzike na kukwa sawa zina. Ya mkwano wapi. Na tuzuwa mwote. Kari, kari. Nyanza kadeko. Mami asuka. Wanji mkwano kwa mwe. Ikitoka cha vino olaba kuno mkono. Eh, atu obadde chi. Olaba mpale yonena wedugade. Obadde kuwa boda yako kubye chigwa. Kuno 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 ntu nyingi. Boda boda ye kusudde ye chinkubuza. Obadde chi. Ali nsonga eri weri em. Mba uwo. Kofi waka wange? Yeah. Jofu ni debino. Minobio nobi ofimde waka wange? Gochoma nyabu chibuli chikuwa nkoloboza jenina kumovili njijewo. Omuchalo wange nga yakutusa ako bino? Ani, soko urumpe. Si mchala wa. Ani ati. Ego nga sinayo mulwanyi mulala yenda. Oba ina baititifu. Okakasa? Omulanyi kuyogela kula. Soko umbulide. Chitegeza kwa sitabele. Omuchalo wange areta abantu waka. Wena guo sangiri zaayo, mani guo limu kwa nogu wangi. Chisoka chavyo na. Mvuka ya njini ya kule mbele kupa muganda. Nange ya nkubia. Ukakasa. Mchuri na. Ate chonga chineo nisi zanyo. Andi zi nkuburi na. Omani. Bintu bie nsene, bintu bie waka wangao, sicha abitegera bulungi. Nebidu. Sikyabitegeera ko ddala. Gubadde okimanyi nti nze mu mulamu gwange nafunamu okuteebereza. Nti muto wange oyo alabika ayagala mulamu we. Omukyalo wange gwe nakeera enkya n'empasa n'endeeta. Nafuna okuteebereza nga alabika baagalana naye nga bankweka. Juzi wano jjo ly'abalamu. Nali mu nju nga neebase. Nagenda fuluma ekisenge muto wange nga yazze. Simanyi mchalo wange biyali amunyumiriza mtu wange yatandikirawo mukumba kanga sinatula na muntebe kubana basanga mudiyo ne tulwanaga nawo lutawo ne luberanga lundu amanyi omuchalo ate nayingira mu lutawo lwaffe ngalaga tutasa kwegamba nze navawo mbalaga sina nnyo kyentu te naye navawo ntandise okufumiitiriza nga nebuuza bigambo ki mchalo wange byagambye muto wange watuukira okunjoola kati ate bwebanga bituuse naawe okuyoola ggwe mukwano gwange ewaka wange wakyama. Wachamu nyo, iranzi mkwano kwa nkubuli la mazima. Muto wange mutebelezo kubanga ya gara mchala wange. Na isi manyi, mkama katonda lwana abampa. Kubanga ibiyo mkwano imanyi tebiye kweka. Ila lulicha jabba mpa amba sinka ninga wakala. Bacho kusungu mwonji nyo. Mkwano kwa mazena awogu manyi. Boja nota niko kunda gange lugoe wazo tukuranga. Baru dugaza webati. Luakube ilanti wadozo kumchalida. Bambi wadoze chalida anze. Nota ansanga yu. Niyo labi kwenye mbela josanze waka. Itali nunje kufidi deko kubela. Boto kwa wazo fana na. Niba kunubu lawe na wena wote. Haa. Babangu mfubu kwe ya kukubia. Tola banga binawe bie kusi za kuchengu gambia. Ntino nabasanga kuko mchalanga. Mbele mkutuwa wangeje anjula mwe inachela geche kweke che kusise balieyo. Simanyo. Kati. Uwe wakao inawe mbela yu na yu naji walio uli deko. Nganzi simanyo. Manjibu tupe laba bigi tetule kayo kantu. Kati. Yabife wobe sibi yangu. Sibi yangu. Bichibi usanze wake wangeyo. Talula kaluwade luwa amanyi. Umutu kito kuruwana nufana na vote msajia mnaye. Mpwano kwa. Chiche nyeche wade waka. Nenge vade tevade birunji. Ah. Bunga man tevade birunji. Nga guli mkwano wange. Uli mchala wange. Umudi mto wange. Ah. Ata wabongo budu kila. Choga amba. Mchala wange. Alimu omuzogu taida taide bali. Ayenda. Soko kakane. Atizi kakane chi. Sinza kukakana anga gwe. Mkwano gwange mfa mfe. Gwe mbulire byange. Nawe no mbulire bibyo. Ufana na buoti ngu wafude wakakakati ya gweboda ye wako bagambo uti. No. Ntinyeze wa mkwano gwange mchara weye kwa banyene umusajja gwe musanze na ye. Chufula wankubuza muyuenzo inagu umusanze na ye. Ubayi umuchara ya kukubi. Wani wado kumikiriza nyemba kopi yankulaga. Wina chitegeza biyo sanze. Mchala wange mwenzi. Soko mbuli ya mkwano kwa ngisaga lo mkweke.
No, Oscar. Tumaze banga deni njagala mbulide. Saga lopa kunkane bwocho. Ah, mbuli langa mulimu bwongo bwange bukinkuse nnyo. Mchala wange mwenzi olina kuomukutte naye. Tugende mpola. Ah, kati nzikakkanye. Kati mbulira. No, tugende mpola mpola. Lwaki lwaki oteka pressure ya mama? Kati nzikakkanye. Mkwano gwange. Ensonga zo nzolo zikwasaganya ngemba denzi kwasaganya mpola mpola. Lwaki ova mu mbere okutuka ku kino? Nzikakkanye mkwano gwange. Kite kigenda kukola makulu okitegedde. Mpulira. Naye ensonga ziri ewuzo ky'omanya sinnungi. Sinnungi. Zitia manye. Zitia mkwano gwange. Jibari sebo. Sebo. Nawe jibari kwa sebo. Chichinga wekanze nyo. Ati neu nizo kula wa mchisenge change. Jagalo vile mkaka msagalo likane. Jibari sebo. Olibulu unji. Olibulu unji sebo. Nsongachi. Mnye. Wanji sebo. Muganda umagala chenkanache. Muganda wange? Oscar. Mbuza angani kubwa muganda wange. Uwa muganda wange mwagala. Choga masijia mkuma muganda maka. Tochi maina linze huko wana. Nakula wako uwa mrundi kumumu sajagwe. Hato uwa wanda wako. Hei. Choga wano nzionga simai bili uwa. Ate biche bili uwa. No. Naisoka chavyo na. Yes, sir. Oscar. Wanji sebo. I mean, kuhuli la sebo. Mani Oscar mganda wange. Oscar ya gamba kufuni na mchala. Ya bingi amba kwa sebo. Nituwane mruchuko fena. Novi gana. Omuchala wa mugana na chigende raji. Omuchala. Sebo nze sagala mchala guwa wafuni la. Wachi wa sara wakufuna mchala we. Hati nafuna tia mchala we sebo. Biyo kwa ni hali ito bimani. Sina che mkola na hali yeti. Obimanyi. Ate chichi che mkola na hali yeti. Ate chichi. Oyenda kumulamu. Aha. Ebe sibi manyi. Ye muze mucha mchisenge chango wani. Weba sendo mwa charo ye banga tene. Aha. Ebe sibi manyi sebo biyo gela kuma. Obimanyi. Oscar buwavao. E sebo. Okula bidala. Aha, sina biyo nkola. Iye muze mutia wano, muze mutia wano. Tuka nuku wakalo kuwa ta osko mkube vikonde. Oloku wala gambi kumukaziwe. Musa nze neba se, biyo nga basi neba bitegera. Opitegete, erobi manyi. Ze biya aliyeti, sina che manyi kwa aliyeti ni osika, sina che manyi, ze manyi osika. Aliyeti mulamu wange. Watuka nukuba mganda ojuzi. Luwazo, luwachiliche yakola ichibo kumukazi ya ngamba nti mganda wange. Amukozi sizo lwa amanyi. Mugambe tuenda kumkaziwe. Ologu hati kwa mkwani na mnyumbe iye. Chechagano kuwasa. Atengu mugamba bichi. Chechagano kuwasa. Atengu mugamba bichi. Zenzida amu chechagano kuwasa. Weba kenge kumkaziwa muganda. Anze biali yeti biyo gira kwa simimanyi. Simanyi na angiji mtu semu alo kuwa musanze nebase. Tobimanyi? Simimanyi. Ngende? Simimanyi biali yeti. Simimanyi sebo. Kuba musanze neba sendi mbuliri wange nepo yede. Aliyeti mukazi wa Oscar kati nze sina chimaina aliyeti. Weba sengani aliyeti. Sagara tukumwe. Esimi yange njina teti wala. Yesebo. Nina ko. Sagara tukende nyo wala. Yesebo. Sagara tukende nyo wala. Nita. Uchichifana ni changi. Changi sebo. Oye siye gwenare ti muntebe. Yenze sebo. Tomwe bakanga ku. Oh, ngaji. Mola. Che chiriwo banange. Mola ndi ano mpala mpala. Muganda ondoza yakundekedde. Musajjo tamani mukazi gwali nyo. Ngwaji. Ndoza tamani cha bugaga che yafuna. Bwe bate abantu. Ndoza ta oba te yasima oba kiki. Kuba kati ne bwakoma we waka wano wakata kyabeera. Mbeera mu kuyomba. Tubeera mu kuyomba ne bwa. Leka story nanze. Tugamba ona malira ebizibu byange. Ii hate lwaki mula. Ongumiza. Nkugumiza nze wendo msajjo tamanyi kyalina abakazi nga gwe tengate basangika. Nnaye. Muganda wo ne bwaba akomye we waka. Tuachasula huu, ayuta mbuhisi na agenda.
kakati newe inechiro atunuleri ntunuleri eh mbera ange sija jigumikiriza kadi mulo manyi nze wendi woli ndakumalira bizibu bya tonga ono malira bizibu bya tseza kulimba mula njabbi malira bizibu bya naye musajyo nga musibu byo tamanyi tichali na tebe manyi abakazi nga gwenga tebasangika kakati omanyi Mbubango na mbele lao. Mbade nga mbaba tugende kiri msenge. Mwola. Tantisika doa na mudilo. Mwati wansi. Tuyo wansi ngila. Mwati ayoji. Oli talio. Tantisika doa. Yageze kola. Mwola tantisika doa na mudilo. Kwa sobolo kumbele lao. No sobolo kumtuwala nitulia lanchi. Mwintunge ebyo katirwa ache mchisenge tukiriza ni tugenda ebya fo bimanye mulamu bijjo tuchigorera muloji ne tupena keyo na ye mchisenge Wakati oina sente zina kutwala muloji mula doza kubanga zembadde ngamu tutwandibadde wano tulisenge hey wano tuba tulisenge Eneze mbade mpresa, wandi mbali dewa na mudiro mwola kubani ya songa za fedizi mbali da zonina. Chonze siki ya gandhi. Kibende mchisenge. Kibende mchisenge. Haa, abi hali. Echo chiche tula wako. Chifana ni chari yeti, ngali na umu. Oyo siye kwe. Siye kwe. Muze mutya wano mubulili. Nenda siye kwe. Yenze sebo. Wena choinzo kukula chogamba. Aa. Katikuwa manye. Soko lindeko muze mutya wano, muze mutya wano. Nenda ate katizo kena kukula chogamba. Ati wandi furumie. Sitekina ngeje muze mu wano, muze mutya wano. Wandi watu ngenda mpola. Ozotya wano, zote nze nakula wana osiko zotya wano. Ali yeti sivina chemaina ali yeti. Zibio gea sivitegele, la stuka, povewa ni wango ugende. Leka ngende. Stuka, uvudewa, stuka. Nida. Ezo sivya gala, uvudewa. Nida. Ali yeti sivyo nche maina, ali yeti uvudewa. Obimanyi? Stuka, vano, sivyo. Obimanyi? Ezo sivya gala. Soko. Ezo sivya gala, ze, ze wano wangi, sivyo. Soko. Wano wa muganda wangi. Yetu goyo, sina chena manina ali yeti, sina vyeche mbi maniko. No. Fulumo gende. Fulumo gende. Fulumo gende. Sagala kuwa fulumo gende. Nenda oyagala kunkuba. Osanze nebase. Osanze nebase. Bunga bebe ali yeti sibima. Bine bintu byali ko no bidaba. Sina chemani. Bigina kubira ko buzibu. Ate bitya. Nze nkubuli. Fulumo gwe wano gende. Fulumo gwe wano gende. Nyana kuyola buyo zichi. Fulumo kwata mpula. Fulumo gwe wano gende. Ati byogera sibiteke. Wandi batongo kwata mpula. Ali yeti byebiti. Oja kwejo sauli chokola maso kange sawa zino. Fuluma geno usaze neva sembuliri wange. Fuluma. So, fuluma usaze waka wange. Fuluma sivima nyewe yogea. Fuluma. Soko nini. Fuluma ebe aliyetu yebi chugwende aliyetu. No. Ntuwala mpura. Yozengani. Ntuwala mpura. Nakula umurundi gumu. Kati ni usangu. Ati aliyetu ya ni Oscar. Oito kubo ntuwala misinde. Neshi na DJ china kwa changu ze kuhuli. Biogela sivite gela na anti. Usaze neva se. Wandi bado bela muka kamu. Njia kukakane dango genze. Soko gendo veo. Goma ibo gendo mnyo nyo na Oscar zengu uri de. Anze mkutuwa wa bwedu. Neda. Fulu. Soko kakane. Luwache Oscar mbula. Yungamba sivite gera. Ali yeti yebichine Oscar. Fuluma. Soko li. Wande watu mkwa tampola. Musa jamu nangi. Bela mkakamu. Bela mkakamu. Wagala wa bwedu. Ozote na wabwe. Fuluma. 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 Usibuti. Wakena kusulie wewe. Swagala wa. Tuti. Swagala wa. Neda. Fuluma. No. Sina gana ko. Fuluma. Sina gana ko. Lwacho mwala gana mwalanga mupi. Ngaze nazenga mtu mwala mwe uwa. Neda. Leka. Pira siya sinawe. Lwacho mwala gana botyo. Fuluma. Asika biyeti. Neda.
Leka nkunyo nyo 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 Kati gwe mukwano gwe batunga batyo kuyola yola ne bakuvulunga mutaka bwoto no ufanana bwoto akati ogenda kuita wango dayo bwe nkugamba ufanana bwoto no. Kati bogati mchala omwezi bonganti mchala wange mwezi ajja kumbulira obwenzi yabutandika ddi kuwanze mapega kawo twaye twala bubi nnyonnyonyo nanangira obwenzi nze tadanga mukunku atako na mtu ya dinomu neka kati bwabanga naye atandisa obwenzi tugende nja kulaba akamujutuka Kuwanga nze chama, nkubuli mkwano gwange nchankara nye, wongo gwange tebuli. Ogena kutuke uu atofu kei chizimu. Haa. Mkama katonda yampa umutimu wa mkakamu, wenatuka njagala kusoka uli lizansonga na ye, ndi mnyevu nyonyonyonyonyo. Ogena kutuke uu atofu kei chizimu. Sagara sagari ya dada bantu bae wakawange, kutioko za bagenyi bange. Uzoli mgenyi wange, oinza nukwa bambi ngobade tunatuka na konsonge kulese, neba kutandikira we chitegezo inechi ntuchu sanze wake, chitali chabuli jo, chitabela makagange. Chichecho mkwano gwange chonkusika chonkweka katukolutya omukazi oye mwenzi echo nchikugambi ogambi echi nze nkubulira mukazi wange muchi checho atwakala choko mbulira chimanyi de banga ngo chirikiride oyakala nchide mwe uri mkwano gwange chikacho chimanyi de banga ngo chirikide ngato chingamba obana awo chisanze busanze lwa lero osika ndika kakati mkwano gwange echo mukazi wange wabanga mwenzi ngenda genda tandiko kulana ne mukazi wange mbulire mwenzi yabutandika ddi osika zokuoneke Zi awo wu mkwano gwe nkulia sina mwenzi kakanida. Okungamba mchalo wange nti mwenzi. Nga guo musanzi gwe nkugambi nkwesiga. Nkwesiga chikumi kuchinacho. Ekigambo cho ngamba toba tochipangiri day a day. Ate uyo sanzo ngambi osanze wena wena barieri. Kwe gamba ndo wazabu kuteba ni mikwano jabwe. Neba kuduga zo kufana na bote. Haa. Nze osika nida nida nida. Mkwano gwange. Mchalo angenda kuruwana buruwanyi na yempozi. Aino kumbuli ya kuvadi ya tani kadi cha avadi. Era chilikoma di era chigenda paka uwa. Okutani kwa wenzi ngo yende na makaga. Ya asasudi le nyumbe. Tatubileke. Uduwati siku sibuli da. Haa mganda wange neda neda. Sikiriza. Engeri jengu sanze ngo chari na kumpi ne waka. Badenja ya soke tudeyo tugonjore nso ngeno. Kuvanga utabele u. Badja kuteka mubu kuteka mbozo buwa ilo bunji. Kakati kengu sanze. Njagara tugende. Kuvanga baiza no kwa bachari u. Atete bansubira kubera nga buno obudde enkomawo. Badde njagala tugende tubasange yo tutandiko balumiriza. Gombulire nange nga wendi nabo boogere batandika ddi obwenzi bwa. Makagange. Makagange. Muganda wange. Tugende oli mukaka. Nja kukakana naye tugende. Osoke tumanye yensonga soyo tujigonjole. Tugende mbutufu. Sagala makagange kuba mu bwenzi bwe butyo. Njalo wanga ayenda. Tugende ngoli mukaka. Sajja munange kyatandika ddira kyavaawa kyalo wangu okutandika obwenzi bwe butyo tandike n'okulwana n'emikwano egigye wake wange okunkyalira mukazi kikaakyo oyo ne bakukuba musajja watu kati laba wena wona obuse Tugene songe chachi batikoze na bulungi nyo ne nkusanga ngo chali na kumpi ngoli na mukubo. Kubabwe nandi kusanza ate no bimbulira nkeera nandi kufunye mu kwa kanolabwe nantebereza nti gola eka goya gara mchala wange. Oyinacho wabaddo omukako okukola na atandiko lwana nawe. Nichi koze bulungi ne nkusanga tonatuuka na wakawo oli mukubo bulungi tuddeyo. Tuddeyo bulungi nyo. Tulabe. Mpola mpola nagambye pamu Aburuga nambarabi, umuguru Oscar, mwenyewa, zakone mchala wa Harriet, kale no, ensonga zaabu wezi tewezili, nyongiro babu zakono batumirako. Kakati,
Ngatumaliriza. Kanyongere ntumire ku bano amanga. Rahema na Rolombe ni moa Jovia Nsubuga Olivu, Chibone Aida, Esther Nakaule, Maido, Maido nakutumide kuda. Baby Vulini, Sulaina Mohamed, nkutamutumide, Aniyo Umlala, Nawa Gala Benita, Nawa Mkula Musiza, Maria Goret, Wameri Goret, Nawa kutumide, Agnes Nakubudwa, Musoke, and John, Gina, Bobby Holik, Narutaya. Bane mbala msiza muna, mwebali kubela yu, esonga mzida vye. Muzirinde kuna kuoruo kusatu jebya kubela. It's gonna be fire upon fire. Aga ngeze wa semanu.